kati omuvubuka yakusuubiza omulimu omulungi bagenda kusasula bulungi. Naŋŋamba ngenda kuba nfuna $6,000,000 omwezi eze Uganda. Nze mu bulamu bwange jjukira Rich nali Juba nga nina ka business kange, nalina secretarial nga ndi Juba. Nga nina ka business kange. Nga nina ekyuma kyange ekya photocopy nga nekolera obusente bwange obwa ddiiru nga waliwo okulonda nenkola ku ssente okitegeera nga nina gundi zino laminators nina ka business kange nga siri bubi kale nga naye nti obubi bweni nti Juba omusana mungi biki munnange nyingiramu ebyokugenda ebweru ka business nkatunze omuntu gwe bapolosa ogenda e Bulaaya buli kimu bakimulesa bamulaga mbu ebyo byolimu nedda ofuna kitono. Nkugambye baŋŋamba ne baŋŋamba gwe okola ssente mmeka omwezi. Jjukira nga bw'omanyi ebyejjuba nze nalina ne ka forex bureau sometimes nga nkyusa ssente nga mpola n'okuwola nga nina obusente bwange era obumbeza nga bwe nzija mu Kampala mbyogako nga bw'omanyi ab'ejjuba ate ab'ejjuba bagyogerawo era ab'ejjuba bagendako awo Justin Nankulabye Wandegeya Hakuna Matata nga bw'omanyi era ab'ejjuba naye nga ninamu obusente bwange bumbeza nga ndi happy. Mpulira pepi. Munnange Gaya ŋŋamba biki ebyo by'oliko tebiriimu makulu tolina naitire jangu eno. Ejjuba jjukira teri McDonald's kati nvudde ejjuba nzize ntandise obulamu obw'okutandika okuyiiyambu kati ndi Kampala kati ngenda kugoba ku mpapula ezintwala ettapi. Ka bizinensi nkatunze nakuba nabukubi ssimu nakubira mukwano gwange ne mugamba bizinensi yange njitunda. Bizinensi yange njitunda. Babiri agambye sejjusa kujja Bulaaya kakati mulimu abantu abamu zino emboozi ze tunyumya zaffe ba hustlers. Banne zino emboozi si z'abantu nga gwe bazadde bo be bakutwala e Bulaaya oba wagenda e Bulaaya n'otuukira nga otuukidde mu famire yo. Zino emboozi zaffe ba hustlers otuuka ku Bulaaya ng'oli wekka bwa Namunigina teri wawe wammwe alina ku Bulaaya. Teri gw'ogenda kubira simu mbu nnyonnyo omubuulira amazzi. Tunyumya era z'aba hustler zirabika tezimukwata kajja kujja nga tunyumya ezimukwatako. Naffe tetwejjusa genda Bulaaya. Naffe Bulaaya waabwe abagezi ffe aba ba hustlers. Ng'otuuse ku Bulaaya n'otuuka mu kontinenti. Ekyaddala ekyaliyo oba ebizze bitutuukako mu bulamu. Ka bizinesi okatunze kati olwo visa yettakiwa ejjawa. Kati omugezi anfunidde Gaya ŋŋambye muwe $3,000,000 muwe $3,500,000 ankolere paperwork nga sibimanyi nga Bulaaya we nali nga ninga agenzeeko wali South Africa ate nayo namalayo oba wiiki emu nga yeyo gye ate Bulaaya tomanya nakumanya like South Africa tomanya oba paperwork abeera atya. Munnange nga bankolera paperwork nga ngenda ku embassy ebiseera ebyo ng'ogenda ku embassy ne bakubuuza ka interview biki omuyaya aba yalinayo bagaayi be nga aba yabawaddeyo akasente ne bakuwa visa biseera byadda nnyo. Munnange nga ngenda ku embassy nga nkola interview nagikola lwakubiri ku lwokuna nga bankubira jangu okime passport yo nga visa mweri. Olwafuna bwenti visa olwava ku wali ekololo nayita direct wali ku Equatorio nga ngula tiketi yange. Nagula tiketi. Ngula tiketi nagigula lwaleero ng'enkeera nninnya. Nala nange ekyalo. Ane Mukama bw'akujjamu. Ngula tiketi ng'enkeera nninnya. Ewaka nali ndeseewo akaana akawere nga ssente zimpeddeko ndese akaana akawere kati nali nsigazza mu bulamu bwange nali nsigazza ndoza emitwalo nga 4 oba 38 nga nenkyusaako $10 ne ngamba akankyuseeko $10 kino nti wale okutambula ngenda gye simanyi ngenda munsi gye simanyi singa mba nsiraanye nkola ntya. Judy agambye it was visa free no yali $6 by then naye nga bw'otafuna visa bazikuddiza bw'oba okima gundi passport yo bakuddiza ne ssente zo bw'oba tufunye visa. Nga baali bakabi. By then ebiseera ebikadde.
so nkwata nsigaza obusente butono kyokka mbese akaana akato akaana nkajje ku mabeere neŋŋamba nkoze ntya ng'ate nina okugenda ne ssente gyendaga simanyiyo sirina gwe mmanyiyo ngenda mu nsi empya oli omuyaaye kale nga bw'omanyi bw'obeera fala buli kye bakugamba okikkiriza buli kyolaba okikkiriza kati nze nali mmanyi n'embeera shuwa neŋŋamba ntuukira wa muyaaye naye siŋŋamba ntuukidde w'omuyaaye nangoba ntandikira wa era ng'omugezi bw'abeera yali muvubuka yali muvubuka nga nkwata n'okuginamu kati ng'ebyo byonna mbyeseti nze neŋŋamba nyo gye ndi munnange nakawere kyalina olukungu singa biba bikaaye kanterekeko ekikumi wansi w'ebbeere nga nkwata ki nga nkwata dola nga nkyusaako dola 10 nga nkiteeka wansi w'ebbeere nga nzirira nga ŋŋamba mamange omanyi kwata gino emitwalo egi ebiri gisigaze guliko omwana amata ga 10 buli lunaku nga nkwata byange nga ŋŋenda entebe nga ntuuka entebe nga nninnya nnyonyi nga ŋŋenda mmanyi ŋŋenda bwe ntuuka mu Bulaaya nga mmanyi ŋŋenze Bulaaya kumbe wa era bannange mwenna abatagendangako Bulaaya mumanye nti bw'ogenda e Bulaaya nga tolinaayo bbaawo oba muntu wa famire yo manya nti ogenze mu Geyeena kufa na kuwona bw'owona manya nti oli mugezi mpulira olwo walinya Turkish Airways oba walinya nalinya Emirates okay nalinya Emirates nga ŋŋenda nafuna transit yange e Dubai naye ntuuka e Dubai nga ntya bitya ntuuka e Dubai banninyisa butraini obuzunga ennaku zino sikyabutya mbulinnya ne ŋŋenda mu gundi mu Starbucks naye luli nalinya katraini natya bannange katraini neŋŋamba nenze embuzi ennyonyi egenda kundeka nentandika okukaabiraawo mbabuuza abantu bannange weizi Emirates egenda ettaka enkaabye olwo ndi mu transit manyi ennyonyi egenda kundeka omunaku nina $10 ekya dola kiri ku bbeere kiri wansi wa bbeere ate nno nga n'amabeere tegannakala bulungi kubanga gaali gatiibika kati nga ntya 10 bwe nkijjayo ne nkikeberako kiri wansi wa bbeere bwe nkikeberako oba kitobye oba tekitobye ne nkizaayo kati munnange ntuuka ettaki tuvudde mu nnyonyi tufulumye ntandise okulaba abazungu awo ŋŋamba nnaku ntuuse gye nalindaga kati ntuuse ye first time okuyingira Europe okale okulinnya ku nnyonyi egenda mbuba n'egenda eyo wabweru wa Africa ati munnange nga nkola ki nga ntuuka nga kati omuyaayi yali yaŋŋambye nti nteekeko $20 ku ssimu kwe nalina MTN eza roaming nti bwe naatuuka ettaki nja mukubira essimu ku roaming naye buli wenkuba bwe mukubira baba basala zange kweyo sim card kakati nga bakola ki kati nga nkola ki nga ntuuka ku airport ntandika okuba essimu jjukira bubeera ku roaming buli wokuba ssente zeesala oba basala 4 buli sekendi oba buli sekendi oba buli minati ng'oli ku roaming nkuba essimu kiririririri kirabika roaming ne bweba omuntu takutte bakusala munnange $2 gye nateekako nkuba omuntu takwata nga ziweddeko esente ziggwako nga ntandika bino by'omanyi nga nnaku bw'olaba amaaso bwe gankala dda kuva dda jjukira nali nava mu nnaku nga ntandika okugamba abatake excuse me nga waliwo andaba excuse me nga waliwo antunulako jjukira bali tebawulira excuse me bawulira lutake
ntandika okugamba abataki excuse me olwo nno njagala okweyazika essimu obunaku nga teryantunulako neŋŋamba no wano eno kati nina okweyiiya nga ŋŋenda awo waliwo akaduuka nga ŋŋamba omusajja excuse me ng'omusajja ŋŋamba akaduuka nga ŋŋamba oyagala kimbu njagala kuba ssimu omuntu wannone nga ŋŋamba oke ngampa essimu nga ŋŋamba mpa ennamba y'essimu nga muwa ennamba y'essimu ng'agikubako we yagikubako oli ng'akwata nga bagiika nga mugamba halo ndi waneeno ku kisaawe ndi ntuuse yaŋŋamba weeyiiye nze gyendi nina kulinnya nnyonyi okujjaawo okunyonyi kulinnya nnyonyi mbuna alina ndi ku mulimu gyendi wala nnyo na travelinze ndi eno mu kibuga ekirala wendi nina kulinnya ennyonyi okujja eyo gy'oli okukima kati weeyiiye va ku kisaawe olinnye traini bagiyita bwe bati ne bwe bati simanya byaŋŋamba nga sibitegeera nga sina nakyentegeera nawungirawo nawunga nenva ku ssimu nenziriza omusajja essimu ye nensooka nentuulako awo mba ntudde awo ng'omuyindi ajja aŋŋamba simanya naawo simanya bikimyaidon banne nayimuka nenga akanviira omuyindi ng'alina naye akanviira omuyindi nina ennaku yange ate naawe onyumiza nnaku yo tonyumiza kasasirowo nga nkyawunze neŋŋamba bagenda kukola ntya ebyo nno bituuse nnyo ku bantu ne South Africa eyo bituuse nnyo ku bantu mpulira munnange ng'omutwe gunneetooloola neŋŋamba naku baŋŋamba buli woozungira mu airport wano bakudipootinga naku nina ennaku yange omwana namulekedde emitwalo 2 gwe najje ku mabeere kati bandipootinga bizinesi nagitunze nzire Uganda nkoleyo ki naku kanfulume airport abogera ku kya roaming ziba bulwamu nesimu ya Uganda ne wano ebeera ekola ebeera ekola MTN n'osobola n'okufuna mobile money ng'era oli wano nga ŋŋamba naku sigenda tebagenda kundipootinga bizinesi nkatunze siina gyenzira ewaka naleseeyo emitwalo 2 naku lina ofuluma airport oba nfa kanfe oba kufa nakuwona nga jjukira baali batugamba bw'otuuka bw'ozungira mu airport bakuteeka kwetokota kweddako gye bakuteekako yakulese nnyini yakuzaayo Maria Nancha genda ani akuyisa olinga n'emizzi omanyi mumanyiira nnyo kati n'otunuulira guno omuzi kaŋŋenda ani yakuyise vaako oba tukuyite gw'oyogera olinga n'emizzi jjajjajjaawo ku maaniina nga nnaku avuddeko kale sijja kuvaako genda olinga n'emizzi jjajjajjaawo olinga n'enfuli ez'ebitundu stupid mulimu abantu bajjano nga bazze kuteekawo mbeera genda oteekawo ani yakuyise twakukubiddeko essimu ne tukuyita mbu jangu olaba eriyo life olinga n'emizzi stupid nsobeera omuntu naye commentingisa kanve wano bw'ompulira otulo genda weebaka olinga n'ettaku maaniina bamanyiira beba abaavu nze tuvula nakowa abaavu balina obudde omugagga avaako buvi omugagga tasobola kugamba mbu kanve wano tasobola omugagga avaako buvi nga takomentinze abaavu kati alina obudde obukomentinga kanve wano obwavu obubajjudde ku mitima kumanyo kumulinga n'emizzi asooka n'agamba mbu kanve wano ate ogenda okulaba ate n'asigalako n'omulaba ng'akomentinga ebirala ng'aseka n'ogamba nadde endowooza yagenze kwebaka yavuddewo tuvuga nze nakowa abaavu balina obudde bungi eno bwakomentinga kati omugagga aba yavuddeko avaako buvi takomentinga wadde mbobaki olaba bulabi nga takyaliko abaavu bakutama nako nakunkulabira ddala kukyagalira ddala abantu baavu nabakoowa kuba empisa zaabwe nzimanyi engeri gye nali omwavu kati nabakoowa sikyagala kasasiro nabakoowera ddala so amaani mama tunyumiza ebbebi
ntuuka nga nkolaki nga mbadde neerabiddewo omanyi mulimu abantu nga bajja ku Facebook nga baleeta maalo bajja baginika amannyo bayiikira wano endusu wano bagwambe tuze kuyiika ndusu tebatusobedde mubabadde simanyi batunyumiza mbusimanyi mbu tubaleetere ezzike ebyo byawedde ffe tetukyabiriko ebyo muge bagende balireete bagende bakole genda okolera ivu gwe maliyo oleete ezzike ninga n'omunyo stupid oba tubadde wali eri ku airport bebi omuyimbi akusumbuye ate nawe weeyiyo oyagala ove oli akukubidde mbu ali mu kitundu kirala alabika yali Antalya oba Ankara si yeyo ewala eyo yali Antalya okuva Antalya mpaka Istanbul ndooza wabeeranga avudde Kampala mpaka Nairobi. No, from Istanbul to Antalya it's 2 hours or 2 hours. Ngoli mu basi bwoba mu nyonyi 45 minutes. Kawunga teyajja kulaba. Fumita mmemboozi. Munange nga ngamba kanfulume airport. Nafulume airport sina genzira ku ndipotinga. Nafuluma airport. Ngenda fuluma airport. Oluggi lweggula luti nga luli automatic nga bw'olufuluma luba terusobola kuddamu luli exit nga omanyi enzigi z'e Bulaaya. Exit eba exit, entrance eba entrance. Yes. Naddala ez'okuya hazibe automatic. Kati navudde e Kampala naviirayo mu kabulawuzi omanyi buno bulawuzi bwa tonninnyira buno obw'e Kampala obw'omusanasana n'obugato buno obwa craft buno bwe bagula wali eri mu mugundi buno obwa craft obw'omutwalo. Ate nga yali winter yali kale it was like coming to spring. Oluggi bwe lweggula bwe luti empewo yasooka n'enkuba n'eŋŋamba empewo yankuba ennyo bweti n'empulya ng'ennyingidde mu nnyindo naye njagala nkyuke enzireyo maama ng'oluggi lweggadde terukyasobola kweggula. Kati walimu oluwinta winter yali winter ng'eggwako nga tuyingira spring. Gwe Debbie omanyi muginikanya amannyo mulimu muno abantu abagamba mbu ttaka si Bulaaya. What is the meaning of Bulaaya? Let me educate you. Bulaaya ttaki Bulaaya era atakimanyi abatalina kyamanya agugulinge ttaki. N'ekirala basooke bamanyi ekigambo Bulaaya. Ekigambo Bulaaya is like kyava mu muntu okuva ku nsi yo n'ogenda olaaye onoonye ku ssente kyekigambo Bulaaya kitegeeza kati temututeekako mbeera. Ekigambo Bulaaya kitegeeza abantu abaasooka okuva mu Uganda nga bannayuganda bagamba gundi yagenda kulaaya. Gundi yagenda kulaaya yagenda Bulaaya kulaaya kunoonya ssente kulaaya kyekigambo Bulaaya it's in Europe. Turkey erina party emu eya Europe like seriously mulimu n'ebitundu ebimu kati nga mu part of Europe kati Turkey esinga obulungi Romania, Serbia, Hungary ezisinga obulungi kati bw'ogamba mbu Turkey si Bulaaya nkusekerera n'enkuleka awo. So Bulaaya is kugenda okunoonya ssente okuva ku nsi yo n'ogenda n'onoonya ssente n'olaaya bwe Bulaaya. Somesa beti. So ekyo tukivuddeko. So abagamba mbu Turkey si Bulaaya ffe Turkey twagendayo kunoonya ssente kitegeeza twagenda Bulaaya kulaaya kunoonya ssente. Abuze ne Google. Yeah, genda ku Google obuuze what is Bulaaya. So nfuluma. Oba abuze ensi eziri mu Europe. Alabo bati bamutere mu Turkey. Yes. Amasama Kendrick, thank you so much. Agambye people are here confusing Europe with the European Union. Thank you so much.
Yes, webali nnyo okusomesa. Ani asomesezza? Sema Kendrick. Yeah, that is a very good answer. They confuse EU with Europe. Kwa bw'oyogera ku nsi nga Bulgaria balinza okulooza bagamba you see Europe kyokka na Europe. Bw'oyogera ku Russia baba balooza Russia teri mu Europe. They confuse the two. Naye tujja kubasomesa abasinga bategeere. Bajja kuyiga mpola mpola. Debbie Kings, Turkey si Kisirani. Actually, Turkey is a very good country. It's a very lovable country. Atera nze Rich nkugamba abantu abamu wano, most of the people don't acknowledge. Abantu abamu tebali real. Naye nze ngenda kugamba n'abantu mbu Turkey. Abantu bavuma Turkey. Naye nze Turkey is one of the most beautiful country that I've ever lived in. Sibeerangako America, oba sibeerangako UK, oba sibeerangako Australia. But the people, nabeerako France, si kubeerayo naye nagendayo. But the people are coming in Turkey more than in France. And more than most of the European countries. Abantu abamu, they don't acknowledge. Abantu manna Uganda tetusiima nga bwe nabagamba nti abaavu tetusiima. Abaavu tuli bazibu bakusanyusa. Omugagga bw'agenda mu nsi avaamu agamba, wow, the country is beautiful. Kati ngaze bwe nabadde Rwanda, abantu abamu bagenda gamba Rwanda wabi Rwanda balina amateeka bajja kusiba. Nze nali Rwanda, I was the most very happy woman. Nange nali yogera kyenalaba kyali kyewuunyisa nange balinga bantiisa Rwanda eyo namala kwetuukirayo. Naye nga tunatuukayo abantu bantiisa mbu bagenda kunsiba. Batugamba nga bwe balaba omunnayuganda tebamwagala naye nze bwe natuukayo nga bansanyukira abantu baali friendly. Era nange ekintu kye nalaba kyali kirala neŋŋamba abantu abamu babeera n'ebindowooza. Abamu baavu, abo be baavu ze tuva nabakyawa. Abaavu buli kaseera baba bakomplaininga. Abaavu, they don't see the good, they see the bad. Abaavu nabakoowa nange. Kubanga ensi wano mu Europe ezikyasinze okugendamu ba tourist nga baviira ddala wano ensi ezikyasinze okukyalibwa mu ba tourist nga bagenze ku zi vacation ze baliyise holiday. Eyo Turkey ne Spain bano abava eno mu Western Europe gye basinga okugenda. Basinga okugenda bagenda ate Turkey y'abagenzi. Turkey togendayo ng'oli fala. Rich abantu bagambe bw'obeera katala ng'oli fala toyingira Turkey ojja bonaabona otunde n'omunyo. Naye olina okubeera ng'oli smart, naturally smart. You can make money. Tunyumiza ovotya ku airport wasula wa wamaffe tunyumize va kuba n'abaavu naye tujja gendera nabo tubasomesa. Kati ngamba nfuluma airport ng'empewo esooka enkuba nga njagala okudda munda kubanga oba kale njiye ekyokukola kubanga empewo yali nnyingi wabweru ndi mu bugatto bwa craft buno obw'omutwalo ebiseera ebyo kyeka bwalina bwakakaaga. Sijjukira naye kyeka bwali bwakakaaga. Empewo esooka enkuba ennyingira mu nnyindo ngamba kiki kino. Yali wintale yasooka gye wasooka okuwulira mu bulamu. Ne ngamba ate nga teyalina winter tewaliyo snow. Walinga like it was a transit. Eyo transit ebeera mbi ogimanyi from winter to spring. Ebeera mbi. Ebeera nga like 2 degrees oba 3 degrees. N'omusana oba okulaba nga gwaka naye ng'akaweewo kyajja. Nga ngamba bannange njagala okudda munda nga nkyaddayo. Ngamba leero nofudde. Mpulira. Nga nsooka magamaga ntuna right ne left. Nga sirabako muddugavu n'omu. Ntandika okugamba excuse me teryakulaba. Ne ngamba ne nkwata akakeesi kange omanyi buno obukeesi buno obwokwaliwa paaka buno bwe bagulana eno ku street bwe baba batimbye. Mbumanyi obwo abalugwala batera okugula nga bagende balinya baasi zaabwe bambuka. Kati nkakwata nensooka nentambula y'ebigere nga bina nga nzira ku left. Ndaba nga left nga ndaba abantu bwe badda ku left balina we basala waggulu w'oluguudo bayinga bali mu giraasi n'oyitira omwo kale nga zino zi fly over ziri ziba za giraasi. Ne ngamba nze nnyingira omwo
nga bw'oyingiramu oyimirira buyimirizi n'otambula ekyo like ezirigana amadaala agagundi neŋŋamba nze neŋŋamba eyo wannemye nenzirayo nenzira ku right nentambula nga nzira ku right nenatambula okudda ku right nga ndaba abanigeria abavubuka ababulaaka babiri kwaliko omunauganda omu n'omunigeria omu omunauganda omu n'omunigeria ku airport awo munnaye nga nkolaki nga mbalaba kati nga nkolaki nga mbalaba nga ngamba kendabye omuddugavu ntuuse nga mbatuukako bajja batambula nabo nga bajja gyendi nga nange ngenda gye bali mbatuukako nga mbabuuza hi hello excuse me nga bangamba hi sister mu Nigeria yaddamu nga ngamba hi sister how are you my sister nga mugamba I'm fine how are you how ne ngamba katonda wage nfunye ayogera oluzungu simuta nga bw'omanyi okuyiiya ze nava dda nga njiiya ne ngamba wano kendabyo ayogera oluzungu wano siba ne mbagamba how are you Richie where do you live ne bangamba what are you doing here ne mbagamba ne ntandika okwetutulako ebizibu nga bw'omanyi kataala n'owetutula ebizibu byonna n'obimalayo anti munnange navudde Uganda nazze kaakati ekisooka empewo efuuwa because eyabadde alina okunnona yaŋŋambye gyali ekibuga kyalimu alina kulinnya nnyonyi kati siina nkima ne bambuuza where are you going ne mbagamba I don't even have where I'm going I am just here I don't know where to go where for you where are you going ne baŋŋamba kumbe kusingaye nga tanakuŋŋamba nti munnauganda kumbe bali ke kalimu kaabwe bali akalimu kaabwe kunona bakataala baba basiramidde ku airport bwe kasaba bwe mulimu gwabwe gwe kasoberaawo ng'osiramidde ku airport awo e Istanbul sukufumite emboozi yandibanga etandise okunyuma kati wennyonnyoddeko wennyonnyoddeko ebizibu byange awo ne bagamba kati eno guno mulimu gwe mulimu gwabwe baba bakimye bali stranded ku airport obuwala obulabika obulungi obuvaamu ku ssente bangamba ebyo neggundi babikola nnyo France awo kasita obeera bano mbw'oli awo ozungira ku airport omantala okanula amaaso oyiika endusu gwo gwe mulimu gwabwe kasita obeera ng'oli tebajjawo bakadde bw'oba ng'oli mukadde olina emberebere zikugudde eri olubuto olukulinga ekisero tebakugjawo se bakuyitako nga father ayita mu ssabo ne wobagamba excuse me tebakuddamu naye kasabalaba akawala akali awo nga kasobola baba bagenda kudda wala gwe tosiga emboozi netandise okubeera more interesting kati gwe tolina kyomanyi weeyogerako nga fala neeyogerako kataala ne mbabulira ebizibu byange ne mbagamba naze oli namuwadde ssente agenda ne baŋŋamba don't worry about that one that is what they do that man is bad come we are going to take care of you don't worry you are bamukubira wakasa ne baŋŋamba you can never suffer when you have met your brother we are your sister you are our sister enjala itekuluma enjala tennuma nali nayidde mu nnyonyi ng'enjala tennuma nga n'ebizibu bye nnina lwaki woba ova mu Africa oba n'ennaku ng'omanyi oli omulundi gumu olunaku kati nalidde mu nnyonyi ate nga enjala ennuma ki amutali weewumuzeeko mukyala amakudali sebagambye bweyo firimu agijjukira bulungi kujagiraba wamma tumiyamu emboozi ne bagamba you'll never suffer if you have seen your brothers biki You can never suffer. You are so beautiful. Now that you have met your brothers, let us Unange nga bakwata n'akakeesi sebo nga bazijjako n'akakeesi ng'omunigeria ajja mu jaketi y'essebo ng'agimpa n'ogimpa live yandibanga mumaddala etandise mpulira
kati ntuuse ne ŋŋamba bannange bane Bulaaya ng'enyuma kati naawe ntandise okukuba obufaananyi ŋŋamba Bulaaya nno enyuma mu ssaawa ezo zokka. Bakutte akakeesi banzikiriza wansi awo bw'otuuka e Istanbul bw'oba wali obaddeko Istanbul bw'otuuka e Istanbul waliwo buva ku airport okkirira wansi go down waliwo train ekutwala eyo train bw'ekutwala esibira wa esibira Aksaray mpulirayo naliko awo ne Istanbul awo nasiramirawo obwereera naye nga ne baŋŋamba agenda simanyi eri ku hotel simanyi naliwoko awo 2016 mpulira naye saatuuka mu kibuga eyo train ekujja ku gundi ku airport ekutwala awa Aksaray. Kumbe Aksaray ewali ekitebe ekikulu eky'abasambi b'omupiira. Abasambi b'omupiira nga bagusamba batya? Abasamba omupiira gw'ensimbi akatale k'ensi yonna. Abazannyo gw'ensimbi. Abasambi b'omupiira ewe wali ekitebe ekikulu. Kati nze sibimanyi. Banzikiriza mu train wansi tulinye train bantereddeko kaadi bamprotectinga bitya bakutereddeko kaadi sente mukonyeeko muyingidde train tuyingidde train nga nze muli kati olwo ntandise okuba obufaananyi ngamba banne mukama nze nnaku Katonda njagala olaba bannonze ku airport naku nazze naabye naku nanaabye olweza mpulira tutuuka tuvudde tutuse mu Aksaray bantutte bantutte ew'ekikazi kati twatuuka mu Aksaray nga ndaba geto ate nze abadde yewaana tuzze ndaba mu train ndaba ekibuga kirabika bulungi tutuuse mu Aksaray awo wasooka walabika bulungi kati waliwo eyo mu bikuubo eyo gy'oyingira bannaye nga walabika bubi ate nze naturere wadde nali munaku nze nnaku saagala bintu bibi nakusaagala bintu bibi mwatandika okuva mu bitundu ebirungi mutandise oyingira mu nkuubokuubo otandise okwesikasikamu mu mutima tuyingiddeeyo mu bikuubo ntandise okulaba bifulaati ebyo birabika obubi eyali abaddeko mu Aksaray webimanyi bifulaati bye Aksaray nali munaku naye nze ekifaananyi kye najja mmanyi ekyebulaaya nga ndaba ekifaananyi kigenda kifa ekifaananyi kyebulaaya kye nazze mmanyi mpulira ngenda olaba basala ebikubo eŋŋamba awo omutima gwatandika okutya ngenda olaba waliyo n'abeebigaali ngenda olaba abeebigaali banenenfune nentandika okutya mu mutima nentandika okweraliikira nga ndabye abeebigaali ndabye Uganda bino abakiga be bavuga ebyo nga bataddeko ennyaanya butungulu ssebo nga babisimbye awo mu ebyo ebikuubo neŋŋamba awo nentandika okweraliikira neŋŋamba nze eno si ye Bulaaya gye nazzeemu mpulira ennaku neŋŋamba nga nkola ki nga tutuuka akalyango kaliko buno omanyi buno obuuma obusooka wabweru omanyi ennyumba ze Bulaaya eza ghetto kwebweru wasookayo obuuma then ne mulyoka muggula oluggi mbumanyi bakayita kabbagala kaba kaagu ne South Africa gye buli mu nyumba z'omuggetto kaba nako kajji naye nga kakyuma neŋŋamba bannaaye awo omutima ne gwesika ngenda olaba banyiga akadde ngenda okulaba bagenda okuggulawo oluggi ng'ennyumba eryawo nga mulimu obusengesenge nga muwunye enkoko temuli okisigeni nga bumanyi ebbugumu nga bumanyi winta babeera bataddeko hiita bafumbye ebikokokoko ebyo biwunya bubi birimunya obutungulu galiki mulimu ebbugumu neŋŋamba
akakuubo wali engata mu kakuubo awo wetwatuke nga wali engatto mpitirivu waliwo sapatu ngatto kanvasi omutima ne gunneesika ne ŋŋamba nakuddala nazze Bulaaya mpulira nenyingira kati bwe twayingira mu kakuubo ne tuyingira mu kakuubo ne tugenda ne bantwala mu ddiiro tukamuddiiro waliwo tv nnene nnyo nali sigirabangako nga inches nnene nnyo sigirabangako flat screen nga waliwo ekikazi kitudde kinene kyonna kyeyerusa kirina amabina bwe kitula amabina gayimuka eno ne gavugira bwe kiti nga kirina ebinnyonnyo kitaddeko oguviiri gunene nnyo oba gwali gwa pinki oba gwali gwa brown kijjukira omukazi guŋŋamba tusanyusa okulaba nga gukutte remote guti mu ngalo nga gukutte remote bwe gukyusa buli kaseera gukyusa station naye ntuyali mu ntende ngo tunuulira ne ŋŋamba kale kaakati ozze ne guŋŋamba walinnya ennyonyi ki ne mugamba nalinnya emireti teyakukooyezza ne mugamba teyankooyezza omanyi agaboozi agataliimu makulu nze nyala just kunyumiza mbozi erimu makulu mirimu biki mpulira ne guŋŋamba kakati ogenda sula wali eri mu kiri ekisenge mutwaleyo keesi ye ne gugamba bano abavubuka abayandeese mutwaleyo keesi ye wali eri mu kiri ekisenge mumulage wagenda agenda anaabeko atandika okukola emirimu weegiri obwedda emirimu weegiri ate ono omwana ne gugamba omwana ono agenda kukola ssente ku ttaki kuno nange kati saabuuza omanyi nga nkyalimu okutya mu Luganda gwali boogera mu Luganda gwali boogera Luganda omuvubuka gwe asookoddeko emabega omuvubuka oli yaintroducinga wano nga mutambula n'agamba ye Munnayuganda teyaintroducinga nze nali manyi ndi n'Abanigeria kati tutuuka kati omuvubuka ayogera nga gumugamba muteekeeyo ng'ondaba omuvubuka amanyi Oluganda naye omuvubuka ali tayogera nnyo yali talina bigambo nga gumugamba muteekeeyo keesi ye twatuuka nga omunajja nga ye tamanyi nga gwogera Luzungu kati nga bwe twatuuka no nga gwogera Luganda omunajja yagamba my sister is here meet my sister, this is my mama, my auntie good heart guno gumama ogwali gukutte remote gwayogeranga mu Luganda tusanyusa okulaba ne kukubuza ebibuzo ebyekisiru ng'otudde wali weewombeese nga ntudde wali neeyombeese Kataala nina okukola empisa ati banguba ndaba ntuuse ndabye ttivvi ennene ogukazi gugweru guti guyina enjala ziti gulina ebinnyo ebyo byasookayo gwesize lipstick munaye nga bangamba bateekeyo ensawo yange gwagamba ono agenda kukola ssente kati mba nnyimuuka bantwalirayo akasawo nekuma omwana oyo agenda kukola ssente wano mu Bulaaya kati saabuuza neŋŋamba banennaku ntuuse Bulaaya olaba baŋŋambe ngenda kukola ssente kyakalo emirimu gyeno gifuna ssente munaye nga bantwala ali mu kasenge waliyo buddeeka eno kaddeeka kabubiri neno kabubiri nsangayo omukazi muddugavu muzibu ali eyo muddugavu mukazi mukulu ali eyo atudde mu nzikiza ati akanula bukanuzi maaso nennyingira ne mugamba hayi nasooka mugamba hayi naŋŋamba oli Muganda oli Munnayuganda ne mugamba ndi Munnayuganda bannange wakatuuka ne mugamba nakatuuka bannange kale tusanyusa okukulaba naye yali Kataala ng'ali awo yasiraanira awo ne mugamba kale yes mpulira nenteeka ku keeze ne bandaga kaddeeka ka wansi nenteeka awo ensawo yange kabaaga kange nenkasumulula nenzija mu ttawulo nzijeemu ebisima biki ekyangwe nga bw'omanyi Bakataala bakava Uganda ojja n'ekyangwe ojja ne sabbuuni wo
nzija mu sabbuuni wange n'ekyangwe kati baali baatugambye oli gayi yali yaŋŋambye nti bw'oba olina essimu ey'ebbeeyi tojja nayo kubanga bajja gibulookinga within 2 weeks obeere ng'ogifiiriddwa eba tekyakola jangu n'akabiriiti which was true sorry nga nkwata akabiri najja n'akabiriiti kubanga akabiriiti ne bwe bakablookinga after 2 weeks obeera tolina kyosalwa kati essimu yange nali nagitunda naye nzija n'akabiriiti nga mulimu simukaadi yange ntadde mu simukaadi yange erimu biki ennamba z'amasimu nga naziwandiika ku kapapu naziwandiika mu katabo naddiresi namba era nali nzija actually nephew wange yakwata essimu yange n'anzigiramu ennamba z'amasimu zonna naziwandiika mu katabo nze nenkwata nenzija n'akabiriiti n'essimu ya MTN gye najja nayo simukaadi nagigula nga mpya kubanga omuyaye yaŋŋamba gula MTN oteekeko roaming simukaadi endala tezikola ku roaming munnange njankola ki nga banyingiza mu kasenge nsanzeyo kataala muddugavu atudde awo alaka yali yaddive kwolwo yali tebamudda waki nga nankwata nga ŋŋenda nkwata ekyangwe ekyange ettawulo yange ŋŋenda mu kinaabiro mpulira pepi mala ŋŋenda mu kinaabiro naaba mmaze okunaaba ndye mu kinaabiro nkuba obufaananyi nakola ssente nakola ssente nze ŋŋenda kukola ŋŋenda kubba ekyeyo oba kiri ekyenkana kigenda kikubba kubanga nentaga ssente nkuba obufaananyi emanyi nga wakava Uganda oba bidiyo nalina abawakola gwolowoleza mukola kumbewa nze nagamba ŋŋenda kubba ekyeyo nnaku mukama wange bwaŋŋamba nti kwata ekyeyo osiimule ne bwe kiba kusiimula airport ne bwe kiba kupooza bintu ŋŋenda byoza na bidi nkole ssente nva mu kinaabiro mpulira nzirayo mu karuumu nzijjayo ekizigo kyange neesiiga mala okwesiiga ndi fresh bulungi ŋŋamba kati kanzijeyo essimu yange nkubire ku maama wange mugambe nti munne natuuse bulungi ndi kati ntuuse ndi kati ndi Bulaaya nzijjayo essimu ŋŋenda okugjayo essimu ntandika onnyiga nga mumanyi akabiri nanyiga bwe nti ng'essimu endaga nno simukaadi neŋŋamba wait a minute ndaba bulungi oba siraba nenziramu nenyiga essimu eŋŋamba puliizi nsaati siimu nasooka neŋŋamba ye nenkebera nene mu kasawo ka waggulu nenzigyeyo passport oba like omutima ne gunkuba ngenda okukebera mu kasawo ka waggulu bwe natadde passport boarding pass ebyo biki ebipapula by'obooze nabyo byonna awo ngenda okukebera nga mmye nga passport teriiwo essimu eŋŋamba insaati siimu neŋŋamba ayi mukama katonda wange nensooka mpungamu awo n'olowooza oba wabisudde neŋŋamba oba bano abavubuka kati nze omutima gwange nemu oba bano abavubuka babijjeemu nasooka neŋŋamba nasooka nempungamu awo 30 sekendi nemmala nenyimuka neŋŋenda neŋŋamba ono mukazi nyabo bano abavubuka gandeese obamanyi kubanga passport yange sigiraba nessimu yange ebadde omanyi bwe kyaŋŋamba ssebo kyagamba ki nakigamba nga ssebo kiri eri kitunudde ku TV kikyusa kiti so nga buli ddakiika kikyusa station kiri kiti kikyusa nkigamba kitunudde eri ku TV nekimala nekintunuulira nekiŋŋamba tebaakugambye nekigamba kuŋŋamba ki ekiŋŋamba anti kaakati olina okutandika okukola ate wootandika okukola passport nze mba ngitereka kubanga munnange wano eno mba ngitereka nga bw'okola nga bw'okola nga ssente tuzigabana kubanga nange ondaba nina okusasula renti nina okusagula emmere nina okusasula amazzi obadde onaabye kati tuba tukolera wamu nensooka nensirika mu kkaawo
nga sibitegeera nga sinabitegeera nga tonategeera biki byogenda okukola kale kweganga nga ndi awo ndi confused kweganga nange sibitegeera situation condition empitiriddeko ngembeera bantaddeko embeera nga sigitegeera bulungi nekisooka nekitunuulira nekiyita omuwala awo Amina jangu Amina jangu n'omugambe kati bwekyayita Amina oba kyayita Amina erinnya sirijjukira naye kyayita omuwala awo ko waliwo eyaddamu Amina taliiwo aliwa Amina azina nzuka neŋŋamba Amina azina bangamba ebyo ebikazi biba nerokyafu mbube tebisekaaseka ku mirimu kiba serious tebisekaaseka ssebo kyali kikambwe nnyo kati kirine kale gwe jangu mbw'olya jje munnyonnyole oyo munnyonnyole mbu kati kyo tekirina budde ssebo bunnyinnyonnyola mbu kati kiisooli yaba nnyinyonnyola oli omuwala najja n'atandika okujejemba nga ono omuwala byajejemba ye nga saagala kumanya nentunuulira kino neŋŋamba kati nentandika okipimaapima awo nga nkipimaapima nenkiraba kinene neŋŋamba kino ngenda kikuba kino kyo nkisobola ngenda kikuba nesooka nenkipimaapima nendaba akasawo nga kirina akasawo kano ak'omukiwatu wano nga omanyi buno obusawo bwa mu tawuni omuwino bwe batunda emmere abakazi abatunda emmere mwe bateeka ssente nga kikalina kali wanene mu kiwatu kati nensooka nempimaapima embeera neŋŋamba kino nkisobola jjukira kinene tekyesobola neŋŋamba ngenda nkikuba empi bwe kigezaako okumumanyira nsooke nkikolobola enjala mu feesi kyali kyeyerusa nga olususu lwafa dda bw'oyisaako olwala oti okiyulizaawo sikiini jjukira ebikazi byeyirusa biti nga n'emisuwa ogiraba gya white gya green mbimanyi neŋŋamba kati kino ngenda sooka nkikuba empi awo male nkikolobola enjala no mu feesi male nkiggyeko akasawo kinaaba kikyali nga kituuka omusayi kiggyeko akasawo kitegeeza pasipoti yange eri omwo kati amumpima embeera kati kino ngenda kikuba Amina ali mu kunnyonnyola zimanya byayogera bisaala nabimanya saala nakumanya kati saawa eyo ngaobusungu bumpitiriddeko nesooka nenyimuka nemugamba nnyabo ngenda kukola mirimu kuzina ki basajja nenzooka nkigamba naye omanyi wasooka n'okibuuza ngenda kukola mulimu ki nekigamba ki kuzina n'okibuuza kaliyoki nze nno nga sinnabuuka nga mmanyi nti balina kale olw'ebbaala mwe bazinyira nekigamba ogenda kuzina basajja nga mmanyi balina ebbaala mwe bazinyira mbw'ogenda neweesiba kale mbwanga akaliba neweesiba akaliba enyamba kati nenkitunula bwe nti ate biba bikalukalu ssebo nga kiri eri ku limoti yakyo kyogera kyo tekyefiirayo nga bw'okimanyi kiri free kyalabalaba dde abantu abazenga ggwe kigamba laba noono nga bwe kitunudde eri bwe kiŋŋamba ate nno ojja kukola ssente kubanga kati gwe banno bajja kukola ssente olunaku osobola okukola $8 tujja kukolera wamu nga bwe kiri ku TV lijje bananso kebera ku ssimu yo neŋŋamba kati kino ngenda kikuba kijjeko paasipooti yange bwe mmala okijja ku paasipooti ate nkibbeko ne ssente ku ngenda otandikira kyanyamba olaba n'ekikumi kya $1 bandikinzigyeko naye lwakuba kyali mu bbeere nagenda mu kinaabiro nagenda nakyo $10 naye singa nakireka mu nsawo bandikinzigyeko bakikuggyeko n'osiraanira ddala n'obeera ng'osiraani
mpulira fumita emboozi. Munnange ngamba kikazi ngenda kikuba kigiko passport yange. By the way Richie, kati kansooke nzireko mu reality. Essaawa ezo nalowooza ne ngamba okay. Bwe kiba nga mirimu gya neekolera gyange nti kuba kutunda. Sigenda kukkiriza muntu kuntunda kubanga nze nali siri willing kuddayo Uganda. This is the reality. Nagamba kuba kutunda ngenda kwetunda nzike nnyini nga nze neeyagalira si muntu kugenda kuŋŋamba nti kati ng'ekyo ekikazi ekyo kirina agannyo mbu kyekiba kintunda. Already kyo kifeeriya kubanga teriyo malaaya ali nti omuntu ddala ng'oli malaaya ng'ofaanana bwotyo oba ng'osula mu geto ate naawe ontunde. Wagamba nalowooza ebintu bingi nnyo Richie. Walowooza ebintu bingi nnyo nga kati omaze otegeera mukati oguliwo gwa kutunda butunzi. Nengamba kuguba ng'omulimu ngenda kwetunda kubanga sigenda kukkiriza ono kubanga omuntu ng'oddala oli otunda nga watunda dda ng'oli expert ng'obeera mu geto. Jjukireyo geto yasooka n'enkuba ekifu ku maaso ne I was disappointed. Kati nengamba omuntu abeera mu geto ate antunde kitegeeza nange ngenda kubeera feeriya ku Bulaaya. Nengamba no. Nga ne bali wasanze mu buddeeka bonna bulaba abakowo tebalina future. Bonna bali awo bakowe embeerere zibagudde bayiika ndusu bali awo bonna baddugavu batudde mu buddeeka. Omuntu oli ku Bulaaya otudde mu ddeeka. Nengamba no. Nengamba bwe kuba nti kale kutunda kwe kuliwo nze kennyini nja kwetunda. Ekyo ne nkiteeka mu bwongo bwange. Nengamba kati kamala okuba kino ekikazi nkide ku passport yange nenyimirira nenkigamba gwe sikumanyi linnya lyo. Nakiyimirira mu maaso bwenti nga kitudde remote nekisooka nekigissa wansi nenkigamba mpa passport yange ompe ne sim card yange bw'oba toyagala bizibu kubanga ngenda kukusakula ngenda kubatula. Nekiseka nekigamba nekiseka saba nekinsekerera ngenda kukuba kyeyongera nekiseka saba kyeyongera nekiseka nekigamba ono nno jazze tamanyi yalowooza ng'akyali Uganda. Kamala okukubira ku ofiisa nekikwata essimu yakyo nekinyiga nekikwata essimu nekitandika okwogera olutake mbu kikubira ofiisa gwe bagenda kuteeka ku nnyonyi nga ofiisa tannakwata nekitandika kugamba nekitandika okungamba gwe bagenda kuteeka ku nnyonyi nga n'obudde tebunnakyo bagenda kuteeka ku nnyonyi. Nenkirina bwe nti nenkirinda kikuba essimu mbu kikubira ofiisa nekikuba essimu neyitamu nekitandika okwogera olutake lwesitegeera nali sibitegeera nekivaako ku ssimu nekigamba ofiisa agambye ajja. Nenkigamba ngenda kukubatula nga n'ofiisa tannatuuka ofiisa waanajjira nga nkubatudde. Nekigamba kale gezaako nkwateko olabe. Nensooka nenkikwata bwe nenkwata akasawo natuukira omukono gwatuukira kasawo kati nekinkwata nekinsindika eri nekiyita bali abavubuka gundi bali abavubuka abandeese gundi mujje mulabe ono omwana gwe mwaleese alowooza akyali Uganda. Ne bajja abavubuka nekijjayo passport yange mwaka akasawo nekigikanyuga eri nekigikanyugira bali abavubuka nekigamba mumufulumye. Ku passport yange nagamba kale simu kadi ne bwagisigaza kubanga ennamba z'amasimu nazirina mu katabo. Nagamba simu kadi olwalaba ku passport yange nadduka emisinde nengirondawo ekyagikanyuga nengirondawo nengikuba ebbeere nengikuba neeno wansi w'ebbeere nenkolaki ne banfulumya abavubuka ne bangamba kwata akakeesi nenkwata akakeesi nenkasiba nti ne banfulumya bweru akadi ne bakaggala ne bankanyuga awo wabweru. Olwo ng'obudde ziri ssaawa nga mmeka? Olwo ziringa mu ssaawa nga mu 8 9 ez'ekiro.
ne bankanyuga wabweru ebyo ebikuuku bya Kisaraayi abaali babaddeko Kisaraayi babiramu mubimanyi ne bankanyuga wabweru nentunuulira sayidi eno nentunula sayidi eno nabwe nenziramu tunula right center nentunula eno nentunula eri nenambuka kati nembeeraawo nga nkyali situnded nga nkyali osagala kugenda bwala we wabaawo ekiyingoba nziramu n'enkonko n'ekikazi neŋŋamba waayi ŋŋonze ŋŋonze nziramu n'enkonkona nembagamba munzigulire ŋŋonze mbeera nkyali awo ntunula right center ngenda okulaba bamalaaya bava eri bannenkolera gyange bava emmanga batambulira mu biguruupu ekiro baba batambula kubanga baba bakola bava ekyemmanga bajja bakuba obukule bwe baseka bannange boogera Luganda boogera Luganda ssebe ekiro gali gaba matwale gaabwe tebanyumiza beebakamisana bakolanga buwundo beebakamisana bakolanga buwundo bali buwundo bwennyini wewe okawulira bazze banyumya keke bakuba obukule kati mbalaba mbagamba mujje baliko baninyabo mani ng'okola ki wano kiki okyokola wano ne keesi yo ne mbagamba kati ndi mupya mbuze obuze wazidde ne mbagamba nazze leero kati woolagawa ne mbagamba sirina gyendaga ffe tugenda wali kasimu kuba simu ne mbagamba anti gaffe nange njagala kasimu njagala genda kasimu kuba simu njagala genda nange kasimu nkangende nammwe nange njagala genda kuba simu jangu tugende naffe anti tugenda kasimu nga tugenda waliwo era obusimu bwaba ku bikolo boxi bwebyo byali abasumaali abo balina bisisimu ebyo bye bakozesaawo kuba esimu ku bbeeyi rayisi kati abannayuganda bonna bwe bagenda abannayuganda abasudani abakiiko bitegedde ebyabasumaali ebyo mbimanyi ebyabeeranga mu internet cafe kati nga baŋŋamba nabo bagenda akasimu kakola 24/7 kubanga bantu baba bakuba amazimu nga nkwata kakeesi kange mbagoberera mbavaako mabega bali balina emboozi zaabwe bwe bakuba obukule kakakeke nze nina ennaku yange ndowooza ebintu nga mitwalo muntu bo basanyufu bwe bulamu bwabwe byo munnaye gankola ki nga ngenda tutuuka mu kasimu mulimu abanigeria abasomaali abasiriya abapakistani abahangale ababulgaria bali muli bajjudde ate empewo nnyingi tewali ali wabweru bonna beefukutira mukali bayingira munda kubanga we wali hiita senga asidi bamatusanyusa okulabako real life queen nebawuliro kwali yali kunaza bane mwami wange ogamba otya Cedric Mukasa ogamba otya bba wange munnaye abasiriya bali muli ababulgaria bonna basonsese mu ka internet cafe kali mulimu abawunya egusi mulimu abawunya biki mulimu be bakava okukabala mulimu be bakava okutogonyola mulimu nebbugu mulimu nenyingira jukira sirina jaketi nyingidde nange nenyingira nentuulaawo jukira nze sirina na ssente ezagundi kati nze nga mu bwonko bwange nzize kwesimu jukira nange nali ntetenkanya biri bisente by'ettaki tobirina simanyi baziitalira nga nina 10 naye ngaekyo 10 nga mbula ku 10 nandi kipama nga saagala nnyamba nkwatirako 10 nga saagala kikyusa kubanga mmanyi nti bwe kibanga buli kimu kigaanye ng'embeera ennemeredde nkwata 10 kyange nenkikyusa nentandika obulamu nga yentandikwa yokka ku nsi kuno gye nnina mpulira nakku
nkwata nga nyingira kati nyingira maka akasimu nga mmanyi ngenda kubeegalira mbagambe nze nakatuuka nga sirinda gwe ngenda laga kikumi kyange kikumi kiri wansi wa bbeeri neŋŋamba era nze ekyandeeta kasimu nga nze beegalira mbagambe nze sirina ssente ate nze kuba ssimu ng'essimu ngenda gikubawa nga simu njagala nkuba essimu ya brother wange yali Korea nga ngenda kuba eyo essimu ambuulire yali najjukira yali yaŋŋambako mbu alina abantu b'amanyiwa omwo nga nkolaki Roger Kasozi agimanyi yeyo yennyini kati nga nkolaki nga nyingira kati engeri omuntu nzize kwegayirira bannyambi bampe essimu nkube nina okulinda bakasitoma ne baggwawo baba beera kulinga boogera tebaagala kuva ku ssimu nentuula okuva ssaawa 9 11 12 jjukira kati abo banneekolera gyange bonna baba bakooye nga bagenda kwebaka bavuddewo tusigaddewo waasigalawo abanigeria 2 nange kati abanigeria nga bali awo banyumya bunyumya omusajja ali Musomalia nemugamba biki I just arrived I need a phone to call I don't have money please help me nangamba you just arrived ate teri gwe bayamba nga just arrived gwe tuuko bagambe just arrived bajja kuyamba buli omu ayagala kuyamba gwe naye nga bakimanyi mpulira abeera nga just married nga just married kasooba nga just arrived buli omu akugamba I can help you no worry ng'omusajja ampa simu nga nzijjaku katabo kange nga nyiga essimu eyasooka nyiga essimu ya brother wange nga takwata essimu yali evuga naye nga tekwata ng'omusajja mugamba nkoze nti nga ndikuba nakuba essimu nenkuba essimu emirundi nga 18 nga takwata nga kati nkoze ntya ennamba endala ze nnina z'abantu bali Uganda omuntu wa Uganda ogenda mukubira omugambe ki tolina kyomugamba owa Uganda tolina kyomugamba agenda alaba essimu eva e Bulaaya akugambe bannange watuuse nga tolina kyomugamba neŋŋamba kati wano nsiraani nva ku ssimu abanigeria bambuuza what's wrong sister mbagamba essimu omuntu gwe mbadde nkubira teriiko nga bambuuza olagawa nga bagamba amasina gye ndaga nga baŋŋamba waakatuuka nti ye nga ntandika kwettottolako bizibu byange gye natuukidde simanya biki abanaja besanze ababiri mu intaneti ntandika bannyonnyolera bizibu byange byonna byonna nga mbibannyonnyolera gye natuukidde bangobye simanya biki nga baŋŋamba don't worry sister don't worry we have a place we only stay me and my brother only the place is very good we can take you and you stay with us no problem you are our sister African sister no problem nga boogera bulungi nnyo nga ŋŋamba bano nga boogera bulungi bange babeera na babiri jjukira eri nafunye eddenkutwe y'abantu mu nnyumba nasange engatto nga ziringa z'abantu ng'oba 50 mu nnyumba emu engatto ku mulyango kati bane baŋŋamba I only stay me and my brother neŋŋamba osanga bano kaleko nga nzikiriza munnange jjukira essimu ngikubye teriiko awo ndi stranded akayumba omusumaali omanyi omusumaali obwongo bukola mu ssaawa nja kunfulumya mu kayumba mbeerewo nga waayi kangende ne bano abategeera oluzungu omusomaali oluzungu awuliramu 2-3 kolo mane nga waayi kankwati kangende ne bano nga ngenda ne bano Richie eyo story okuva awo sigenda ginyumya it's personal ekyaddirira tulabika awo
kunyumyawo, it's personal, you know, it's personal but it's real, so awo sigenda kunyumyawo naye ngenda kubuukawo because it's personal. Awo tubuukewo enkeera oluzukuse wamala n'ofuna kutulo kati awo Rich sigenda kunyumyawo wali so personal and I mean nja kubeera emotional but I'm not afraid to talk about it and it's my story. Leka oli tunyumizaawo ng'ofunye vibe kati oli omuvubuka omulala waddamuko n'omugezaako after some time. Oyo nga sirina nangeri gye mukubiramu kati ntuuka eyo gye nali ngenza babantwala nabo bangobye bangambye now sister you have to go, we are going to let you and go and do prostitution with your Uganda sister because you are stupid, you don't have sense. Mbuuseewo nina byembuuse nga bangoba ngamba bannange gye ndi no simanyiyo nali ebayiteyo magidikooyi wala n'okuva eno gye bantuta ate eri wafaanagana simanyi nangeri gyenzirayo nga baŋŋamba nga banfulumya nga baŋŋamba you go back to Aksaray. Ne ŋŋamba kati oba ntandikirawo nga ne baasi sizimanyi ate baasi okuva we banteeka we twava ng'olina okutambulako akagendo ng'oyita mu bikuubo okutuuka eyo ng'eyo yo teri ghetto nga walungi. Kati neŋŋamba kati oba nkoze ntya nembeegayirira kyokka beerangobye nensooka nembagamba bannaye kati musooke munnyambe sirina na kaadi baasi zeeryo ba train za kaadi sirina na kaadi simanyi na kaadi we bazigula nembaga kale munnyambe muntwale wali ku baasi munkoonereko nnyingire baasi ne baŋŋamba okay but we are still sleeping you have to wait. Mpulira mboozi ya nnaku kati naye buuka waawo buukirawo ddala weetaaga twanyweddemuko kasirooko waliwo abadde ankubira awo buukirawo okwo ddala kati nkolaki nga baŋŋamba we are still sleeping you have to wait bupaka we tunaazuukukira tulyoke tukutwale tukukoonereko kaadi ku baasi ogende nga nno ne gyendaga simanyiyo baŋŋambye mbu you go back and do prostitution with your Ugandan sisters. Ngamba kati nkoze ntya nenninda nentuulawo ninda ne beebaka ne bazuuka ne baŋŋamba you are still here ne mbagamba kati omu akamu kaalina mukko ku kisa ne kagamba oli mukwano gwako mutwale omukoonereko kaadi mukwano gwako n'afuluma nange ne tugenda waliwo ankubira essimu banaye temukubira ssimu bannange akuba essimu nammwe mulina yabbalisa emizi bamanyi abo abatera okubakuba essimu oluusi nange mba nyina emboozi zange mbubakuba mbu batufaako nnyo yabbaliisa eminyo nemanyiba nenze nakowakowadde ensimu ndabirawa komaawo nga n'emizi komanyoko timunange oyogedde nnyo beefuula simanyi bwe abatufaako ennyo amazaabo twalabalaba dda baatugobagoba dda kati oli wano kiki kyoŋŋamba munnayuganda muno n'akugoba munnayuganda munno gumwogera olulimi olumu n'akugoba kati mwoŋŋamba sana nakumanyira nze tolina nakyo ŋŋamba nakumanyira stupid baba bakubakuba amasimu embuliki kimanyi tuveeku siina kyenkyatya ku nsi kuno ne bw'ojja n'omuliro n'oŋŋamba yiyo tanuulu so tombulira negasiya saagala nakumanya nze nakowakowadde ensi wamma nakuwali litubuuseewo kana akalala akalina ku kisa ne kagezaako kutwala ku baasi kati kano kantwala ku baasi katuba tugenda ku baasi ne kakyama kalina we kakyama nga kagenda kuba ssimu nga ku busimu naye obweri bwali bwa muggeto kati kano kaali executive kubanga eno gye babeera wali executive bayitebulungirungiko
nekagamba wait for me there ngenda okulaba kagenze kuba simu nekagamba please I also want to call ever since I came I don't call my mother I don't call my family nekagamba okay nekagamba I don't have money will you pay for me nekagamba kale kuba simu nenkwata simu nenyega enamba ya mama wange nakuba enamba ya mama wange mama wange bwe yakwata essimu yagamba bannange mwana wange webale kutuuka bulungi bulijjo tubadde tweraliikiridde mama wange nga musanyufu bitya nali nkubye munyumiza nnaku olwekyo nali nkubye kunyumya nnaku nga bw'omanyi obwakataala bwonna kati ngenda kunyumiza mama wange muganaamaami ennaku eri ku bulaaya yeeno sirina nawe ndi kati essaawa zino bangubye sirina nagyendaga maama wange yakwata essimu bannange mukama mulungi Pretty mama no tujja kuba ekibulooka wamma mpulira Pretty mama one ena kyatugamba nja mukuba ekibulooka abaana b'Abanigeria mulekeeko kimulume Pretty mama nze namubuloki nga siraba na bikomenti bye mulekeeko abeeyo kuno kimulume wamma obadde okyannyonnyola munnaye nga nkolaki nga kati mama mukubidde munyumiza nakumugana munange mama n'essaawa zino bwondabira wano sirina nawe ndi ku luguudo simanyi gyendaga gyenva bangobye sirina gyendaga mama ng'akwata essimu agamba bannange mukama mulungi ye musanyufu neŋŋamba kati omuntu omusanyufu nti muwala we yatuuse ku bulaaya ate gobadde amunyumiza nnaku njala munyumiza nnaku bannange lwekyo ennaku yannuma amaziga ne gatandika okuyiika nakoma ku kigambo halo sirina kigambo kirala kye nayogera amaziga ne gatandika okuyiika nga nkaba ate nga saagala mpulire nga nkaba amaziga ne gayiika neŋŋamba mukama katonda ono omuntu gwe mba nnyumiza ennaku mbu sirina gye nzira kati yaakole ki ali Uganda ali mu kujaganya muwala we yatuuse ku bulaaya amaziga ne gatandika okuyiika ng'ali eri ajaganya ayogera nga nze amaziga gayiika buyisa essimu nambuuza kiki yogera bwe nawulira nga ŋŋamba yogera simu ne ngiteeka wansi ne mbizzaako ne ŋŋamba sirina kyenswa nga n'okwogera sobola nga nkaba bukaabi nga ye musanyufu nensooka nengasangula awo neŋŋamba kaakati kufana kuwona okitegeera neŋŋamba kaakati jjukira kati omanyi eyo bidi eyo ekyo kyampa amaanyi neŋŋamba kati eka bamanyi natuuse mu bulaaya kati nze ndi eno nkola kyebyo mbu neekaabya mbusimanya neekaabya mbusimanya neŋŋamba kaakati kufana kuwona kati nina okuyiiya oba njiyizza ntya oba ntya kubanga eka bo bamanyi kati ndi bulaaya akavubuka nako ne kakuba essimu ne kamala okukuba kati awo bwe nava ku ssimu nasangulirawo amaziga mangu nnyo naye ngasangula neŋŋamba kati kufana kuwona kati awo omubanda kati awo nfunye ro neŋŋamba kati ekijja kijje kama mbaya ni mbaya kale neŋŋamba kati ekijja kijje kubanga kati ewaka bamanyi ndi bulaaya kati nze ndi wano mbu neekaabya obuziga nsimanya neŋŋamba kati ebyokukaaba biweddewo kati I have to be a woman nzize mu bulaaya kati kantandika ekigambo kye bayita bulaaya nava ku ssimu amaziga nagasangulirawo nti nenkala amaaso neŋŋamba omuvubuka omaze okukuba essimu nti ye ntwala ku bbaasi twala ku bbaasi naye nga bbaasi gyantwalako sigimanyi nalinnya negyendaza simanyiiyo nantwala ku bbaasi n'akoonamu bw'akoonamu nenyingira bbaasi neŋŋamba kati kantandika obulamu bwange
ebyomuzanyo biweddewo ebyomuzanyo kati biweddewo nentuula mu bbaasi nga temuli muddugavu n'omubana abavuka gye baali babeera abanigeria waali wa bbeeyi nga tewabeera yabo baddugavu abo bantu bano abaasamayasama bafe abaddugavu kwegamba baali beeseetinga nga basula bulungi neŋŋamba kati katambule bbaasi neetambula naye nga negyeraga simanyi nga negyeraga nzekala nakumanya nagyeraga nga nina mukutunulira nako street kati ng'omutima gugumye ndi mukutunula street muli mutima ngamba nze ne bwe ndaba ewanyumira wengenda n'oviiramu mpulira awanaakusanyusa wali ku bantuntu muli mutima ngamba nze ewansanyusa wengenda oviiramu kubanga eri mu ggeto nga saakuddayo ate nga bano baŋŋambye bbaasi enziza mu ggeto mpulira nga baŋŋambye bbaasi gye banninyisa ezisaayo eri mu ggeto kati awo omutima we gwali nga gumaze osiba neŋŋamba kati ewagenda okunsanyusa ekifo ewagenda okunsanyusa wengenda oviiramu mbeera awo ntandikirawo obulamu bbaasi nga etambula ntunulira street nina we natuuka ng'abantu baweddemu kati abantu nga bawedde mu bbaasi kati abaasi stop eyaliwaawo stop yali si yesembayo kubanga bwe navaamu namala ne mmanya nti si bwe wali bbaasi we yatujja si tetwali mu after ride kati bbaasi erina we yayimiranga ndaba abantu baweddemu abantu bonna basituse bali ku mulyango balinda nange ne ŋŋamba wayi nange kansituke nange ne nsituka abantu ne bafuluma nange ne nfuluma ngenda okulaba ate bbaasi yekyeyongerayo nga si yeeyo niwe naviiramu awo ebadde bize kati bwe nentunatunda nga ndaba si bwewo we wali we twavudde neŋŋamba itsoke nkwata akakeesi kange waliwo awo kapaaka wabeerawo bubenchi obwo bubeera nearby the park nga waliwo oluguudo eri waliyo paaka naye awo wabeerawo bubenchi nentuula awo n'akakeesi kange nentuula essimu teriimu simukaadi nina ekikumi kyange ekya $1 nga bwe bulamu bwange nga ndi awo biki ensinga zinayo ng'awo essaawa eyo nga ndaba mbumanyi obulamu mbumanyi nali mbulabyeko obwo awo omanyira nti this is the reality kati bwe ntunuulira embuzi ejje ŋŋamba nakukoma nnyo okumulala emimyo mbumanyi obwo obulamu ng'oli awo esitwandeti tolinawo olaga tolina kyakola tomanyi kiddako nawe nali mbubaddemu awo osibira lo eyo gye bayita lo nga tolina gw'okubira ssimu essimu teriimu simukaadi nga ne simukaadi ne bwebaamu nga tolina gw'okubira ssimu nentuulawo nendaba obunyonyi nentuulaawo ssaawa ne zigenda zaalinga mu 10, 11, 12 kati ziba zigendamu emu empewo etandise empewo efuuwa nze gyemu kaleesu nali nazze ne kaleesu amabeere gatonnya nze gyemu kaleesu mu keesi nkeebikiridde naye era kaleesu tekalina kye kakola ndi awo ntunudde kati ekisajja kya takisi ngenda okulaba ekisajja kya takisi kiyimirira kakigamba takisi otero nga sikifaako nga ntunula n'erijjukira ebya woteeri si byenziko sina na ssente senga sigiva ku nekiresi yange nekirezi obwedda sinnagiraba senga sigyesibye ku nekiresi yange neŋŋamba nga ekisajja ntunula n'eri nga ntunula eri nga kigamba oteeri neŋŋamba kankuze ntya nekinnemerako nekivaayo mu mmotoka nekijja weeraayo
where are you from? Where are you from? Nga saana kiddamu. Nga Nekitunuulira kitaki awo. oba kyali kya ggwanga ki? Nga kitaki. Nga kivuga takisi oba nga kigamba woteero. Nga kivuga takisi nga kyo kyali kitegeeza nti kintwale ku wooteeri kinvuge ekyo nga kyagala mulimu. Kinvuge ku wooteeri. Kintwale mbu ku wooteeri nga kiraba nina akasawo. Hoteeri. Nenkola ki? Nemera awo. Nekinnemerako nekigamba problem. Nenkigamba nga singa nabye njogera nga n'oluzungu lwakyo lunyiiza jjukira simanyi nga kimanyimu bigambo bimu kyogera mu bigambo ekigambo kimu kikiddamu emirundi ng'ena hoteeri problem. Nenkola ki? Olwagira nemmala nenkigamba me problem, me no place to go. Nekigamba me take you hoteeri. Nekigamba me money no. Nekigamba no problem, me hoteeri. Me hoteeri friend, boss. Nga kitegeeza mbu nalina hoteeri mukwano gwakyo. Kati nga kingamba nti bwe kintwala ku wooteeri togenda kubeerawo buzibu. Nekigamba me money no. Me new. Me taking new or money no place go no. Nekigamba please no problem. Nekigamba where are you from? Nekigamba Uganda. Where? Nga mugamba ekigamba Uganda takitegeera. Nemugamba Uganda. Nekijjayo essimu nekijjayo Google Translate. Bwe kyajjayo Google Translate nga sibitegeera ennaku ezo nga simanyi nti waliyo n'ekigambo naye waliyo ne Google Translate by'osobola okuteekamu no translate nga olulimi. Kati kyo kyajjayo essimu nekimpa. Nekimpa mbu nteekemu mbu ensi gye nvaamu nenyiga nga sibitegeera nali sibitegeera nina n'obusungu nina n'ennaku nga saagala ndeetako mbeera. Nenkiddiza essimu yaakyo. Nekigamba where are you from? Nekigamba Uganda. Nga kikwesibyeko nnyo. Kumbe kati nekikola ki? N'oba kyateekamu mu Google kyamala nekigamba Idi Amin dada. Nekigamba yes. Nekigamba Oganda. Nekigamba yes. Era ne wano bagiyita Uganda. Nekigamba Oganda. Nekigamba yes. Nekigamba Idi Amin dada friend Muslim. Nekigamba yes. Nekigamba yes. Nekigamba nobody, no problem. You problem, yes. Me problem, no. Hotel friend, boss, my friend, boss. When I what I miss for ennaku wadde neekaza sirina gyakulaga. Ekisajja olwakigambye Idi Amin dada kaŋŋende nenzikiriza nekinteeka mu mmotoka. Nekigamba sitya nekigamba tuula mu maaso nekigamba akantuule mabega. Nentuula mabiga. Nekigamba no problem. Nekivuga nekintwala ku wooteeri. Kintwala ku wooteeri nandaba wooteeri ya bbeeyi nze sirina ssente. Omutima ne gunkuba. Neŋŋamba kati oba kati nsajja sirina ssente kintutte mu wooteeri ya bbeeyi. Kati omutima we gwaddiramu Richi. Kati mba nfuluma emmotoka mba nfuluma taxi kyekyagenda nekijjayo akasawo kange nekikasitula come. Nga tekinnansaba ssente za taxi nali neerabikidde manyi kigenda kunsaba ssente za taxi. Nga tobitegeera bulungi. Tekyansaba ssente za taxi nekigenda nekikwata akasawo kange come. Nekintwala munda mu wooteeri nekiŋŋamba kati tutuuka ku reception. Mukwano gwakyo nekimuyogera awo olutaka ekirya. Mukwano gwakyo ng'amanyi oluzungu yakola ku reception. Kati kumbo yakola ku reception oba ye nannyini wooteeri saabimanya. Nga kimunnyonnyola ng'omusajja ambuuza kiki ekikutuuseeko oli ye ng'ayogera oluzungu.
nga mbuuza nga munnyonnyola ebizibu byange byonna bambi ekisajja nga kiwulira ennaku nga kigamba no problem, don't worry, no problem. Nga kikolaki nga kiŋŋamba you are going to sleep here, ne kiŋŋamba do you want to work, ne nkigamba nagamba oli omusajja oli eyali annyonnyola nga yakiddiramu, ne nkigamba nazze kukola nina ebizibu byange nga nennyonnyolako nga omanyi era kataala alina ebizibu nga bambi ekisajja kigamba have my friend very far but I know a company CEO aina company ajja kuwa omulimu, ajja kuwa ewokusula, ajja kuwa ennyumba, buli kimu, don't worry, now you are okay, very okay. Ng'awo nziramuko musuubi bambi ono omusajja eyali okukola ku reception ng'awulira bulungi nnyo oluzungu nga nnyonnyonnyola nga ngamba ono agambye alina mukwano gwe alina company eyo mu kibuga ekirala, ajja mukubira essimu enkya, ogenda sula wano, buli kimu ajja kisasula, ogenda sula wano, akubire mukwano gwe alina company mu city endala. Akole ki akuwe waliwo ebintu ebimu byembuusebuuse naye that is the story. Bozi bwezito bwe ziba tosobola kwogera byonna nga bwali. Kati nga munnange nga kiŋŋamba mbu kigenda kukubira oyo omukwano gwakyalimu eyo siti endala kimukubire ajja kumpa omulimu ampe ew'okusula buli kimu. Kati mbu neebake bambi ekisajja kyakuluma kirina ennaku don't worry if any problem call me. Kigenze ne kidduka ne kingulira layini, kyagudduka wabweru ne kingulira layini ya ttaki ne kimpa ennamba ne kiteekako airtime ne bantwala mu ruumu nga ruumu eri comfortable bulungi. Kati nze nga neeraliikira mmanyi kino ekisajja kyeka kigenda kujja ekirooba naye munnange nagenda okulaba neebase bulungi nkedde ku makya ssaawa nga 3 nga essimu bagikonnekitinga, kyakubira mukwano gwakyo nekikonnekitinga ku ruumu nekigamba okay me come talk my friend, okay good job, okay good you go. Nekigamba okay nga munnange kijja kati the moral of the story nti gwe munnayuganda mu abanjinikira amannyo nze tolina kyoŋŋamba, nali ku Bulaaya munnayuganda munnange nansula wabweru ndi mupya sirina kyemmanyi. Omuntu atalina kyammanyiiko, omutaka atalina wakkala yange atayogera lulimi lwe lumu nannyamba. Kati gwe omunnayuganda oŋŋamba kimulinga n'emiziko mannyoko mulinga n'amasira ng'amasira g'emmana temuyinza nakye muŋŋamba. Omuzungu ono yannyambako ko nina story eyagala okwefaako story y'omuzungu ayannyamba oyo nampa n'omulimu naye abanyarwanda baŋŋamba muppe naye nga munnayuganda munnayogera olulimi olumu naawe akugobye n'akukanyuga wabweru. Omuntu atali munnayuganda tolina nakyo ŋŋamba kigamba kunamira ne mala n'eminnyo temulina nekye muŋŋamba nze Gasiya Mazi. Omuntu atayogera lulimi lwenjogera nannyamba. Oyo omusajja yannyamba ne ŋŋenda mu kibuga ekirala erinafuna omulimu. That is how my life started and I am who I am because of that man. If it was not that man maybe I would have stolen kubanga nalina ebirowoozo by'okubba. Nali mmanyi ngenda kubba oba neetunde oba nzibu neetunde, nali ngenda kwetunda ku mugagga male mubba oba mutte male nzire Uganda. Omuntu atali muntu omuntu gwe soogera naye lulimi lwe tamanyi na lulimi lwe njogera ebigambo 3 ayogera 4 and they helped me, they gave me shelter, they gave me food, they made sure I was safe in a foreign country. Gwe munnayuganda munnange n'onkanyuga wabweru olinga n'amatako nze tolina kyoŋŋamba munnayuganda njaba kunamira will continue ngamba kunamira mulinga n'emizi. Ekikazi ekyo wali osemu n'okiwulira ekyo ekikazi ekinene ekyali kikutte kyobalaba Rich nze simanyi Istanbul. Abantu abamu babadde kuno mbusimanyi nze I don't know Istanbul simanyi era wemutwala mu Istanbul wombuza I don't know simanyi mu Istanbul.
kimama remote ekyo wanyigira ddala ne Istanbul n'akutama. Simani, actually, in the Istanbul, I just landed there. I just landed there, but I've never lived there. I've never lived there. I land Nemfuruma. I land most of the time. I land Nemfuruma. Simani, Ombuza. I don't know. Simani. Bambi, abantu bali bagamba abantu babagoba ne ba relative bago. Abasinga baleka ne bannaabwe ku airport. Ekisajja kyakutwala mu site endala n'otandika okukola ne kikyusa obulamu bwo. That is how I started. And that place was loving. Nga teri bannayuganda, teri muddugavu n'omu. I was happy. I lived a normal life there. And I was happy. Obulamu bwange ne butandika. Kaakati gwe munnayuganda ali kuno ku Facebook njakulaga omunyo. Tolina ky'oŋŋamba. Ekisajja kino tekyasabayo kintu kyonna in return. Never. Yes. Never. Otuuka otya essiriya eyo obubanda obuyiga otya okufuuka otya omubanda wewayingira essiriya? Obubanda Banigeria bwe baabungiriza. Abanigeria bantutte mu ddiiru tubbye ssente ne musala ne biwanvu. Eyo sigenda kugendayo kubanga Abanigeria katulomitize n'Abanigeria tubbye ssente z'omusajja tudduse bingi biwanvu story empanvu naye awo nali natereera dda we natuukira okubeera omubanda nga wensi yankwatakwata dda sikyalina kye neeguya ku nsi. Story eri bayabula wagitunyumizaako okeeraako ekiyaani. Eyo story emanyi eyo story erimu poliisi bayinza munnange ate n'ab'ennugu bangi bayinza okukubira omusajja tubbye ssente olwonziruse nkyusiza identity ngenzeeko kazinga bingi. Mwagendako ne kazinga mwekweke. Nagendawo kazinga nagendako Cyprus bingi ebyo bingi tozaba bimalayo olwo nga nafuuka mubanda nga sikyagambwako olwo ndi mafiya. Kati olwo otuuka otya e Kenya ebyo byonna bino ovuddeyo oyingidde ate Kenya.